Oluvannyuma lw'ebbanga kumpi lya myezi ebiri, omukulembeze w'eggwanga ssabbiiti ewedde yassa omukono ku tteeka lya mobile money eryakendezebwa okuva ku kitundu kimu ku buli kikumi okudda ku butundutundu butaano ku buli kikumi kuyo yaggyayo ensimbi ng'akozesa mobile money. Wabula okuva ku olwo ate kitutte ssabbiiti endala kumpi nnamba minisitule y'ebyensimbi okussa etteeka lino mu kyapa kya gavumenti olwo lisibwe mu nkola. Leero omubaka wa Nakaseke Paul Tamaguzi Ssemakula asabye omukubiriza w'ekikolo eggwanga olukulu ase minisita avunaanyizibwa ku by'ensimbi ku nninga anyolerwa kyetteeka lino terisibwanga mu nkola kubanga bannayuganda bye banyigirizibwa. Matter of gazetting, right honorable speaker, I've seen even some members of parliament like the former member of parliament of Lubaga South, honorable Singi Katongole, was gazetted within hours. But I'm wondering such issue which is affecting the majority of Ugandans, why is it taking time? Luta Maguza agamba tekuja unga kakwate wakati wa ministro ebyensimbi kampuni za masimu saka kitongole kiwoza kyemisolo okwongera okunyigiriza bannayuganda n'ekitundu ekimu ku lu kikumi etteeka lino yandibadde lyassibwa dda mu nkola. Kino ekiriwo bwe tuyita obubbi gwe nga gavumenti wagamba 0.5% ne 0.5% president ataddeko omukono muganyo gimplimenti nga you are still charging 1%. Ezo olukwe luli mu telecom companies gye bakolera obubbi oba olukwe luli wakati wa ministry of finance ne banks kubanga banka zaali bakasitoma baziduseeko nga bagenze eno. Omukuza w'ekikolo eggwanga olukulu Rebecca Kadaga wano wasinzidde n'agira minisitule y'ebyensimbi ku lwokusatula ssabbiiti ejja ajanyonyola palamenti lwaki etteeka lino liruddewo okussibwa mu nkola. So can the minister of finance come and explain to us his arrangements to enforce the Tributary Amendment Act? Kyokka ababaka bagamba bannayuganda bangi abakoseddwa omusolo guno kumpi n'abamu kudduka mulimu gwa mobile money naye kyewuunyisa nti ate gavumenti eringa ekozesa omukisa guno okwongera okubakamula. N'olwekyo omuntu wa wansi omuntu wa bulijjo waba akyayongera okunyigirizibwa ne 1%. Tusaba ministry of finance eveeyo ennyonnyole lwaki eganye okuteeka mu nkola kyo pulezidenti kye yasalawo kye yateekako omukono ne palamenti kyeyayisa. Abantu baga muto tibagwetaaga ne mukukaka kati ate muganye okuteeka mu implementation kati ffe tukole ki ekigambo kibi nnyo. Katulindeko mpaka ku lwakusatu ndowooza wetutuukira lwakusatu eryo etteeka lijja kubanga bamaze dde oluzigazeetinga nga bannayuganda basasula 0.5 nga palamenti kyeyalagira. Wabatwala emyezi mukaaga oba mwaka naye tujja kukomawo mu palamenti tubateeke ku pressure esente ezo ezibaajja ku bantu za 1% bazikomyewo kubanga kuba bubbi okubba bannayuganda ate ng'okolesa gavumenti n'okolesa etteeka n'okolesa minisita okubba bannayuganda. UDAM CC, BBC Terefaina, agesigika.